Kyekiddugavu. Musigale eyo, temututama, mutuleke tweyagaleko. Abasajja tubadde tuludde okweyagalako. Gasambisambi kigaalaga. Wona wona gwe nga owulira olina phobia ya buli muwala ali mu biseerayo ebyokusagala. Tubadde tusaba obufumu obutandise okugaana, obutandise okulema, tobuleeta ku Cricket Oval. Tugenda kukeera ku saa 10, twetegereze, tutandike okurehearsinga entuula. Mu biseera ebyemirembe tunaatuula tutya? Mu biseera ebyakazigizigi tunaatuula tutya? Ah, olaba twangizi nti temunampa baasa yange, nja gyesasulira, nja gyesasulira. Nwagirekayo emimbi gwensi osasula. Ah, olina tabu. Si oyo ye ngenda wala, tugenda tusuleyo leero. Nabadde ndaba ka snap awo nga Spice amusabira nagamba nekigamba kyana ekyo, Katonda abula nyambe enkuba tetonya nti bange batambule bulungi, batuuke bulungi, ye mmenye kindeke ki. Naye ate era nekuba ne bwetonya kajja kuba kabonero kankukunala nti gwe tuzze okuwagira. Kale olunaku lugenda kubeera lwanca Fire awo ku Cricket Oval, tukeereko twekwata ebifo. Ah, kale nga bulijjo CNG kabeera ku kadress kange. Hana nafulumye nnyo. Si nandowooza kasukkako awo. Ah, keeko, keeko. Yinza olaba nga kampi neŋŋamba olwaleero. Kamala kamala saga tulinayo olw'enkya. Omanya nti nze nkiikiyo abasajja ku show eno. Eh, kati lunsaze. Babeera bakusaasira. Bafaaki naawe? Nze baŋŋema, bwe batugema batugamba twatabuka. Senje musange Makindye awo ng'oyisiza ku Police Barracks, oba omukubireko ku 0758 59 18 16. Kano kadress kali mu colors ez'enjawulo, nakaliko mu black, kali mu colors ez'enjawulo zonna. Gwe omubuzi zalina otwale gy'oyagala. Oyagala ka red kano, asobola okukakufunira. Kozi ngamba tolina buzibu mu kujja mu biteeteeyi ebyo? Ah, sirina munnange, Mukama yanyamba. Kale Platinum Wellness Power olina okugenda for body services ez'enjawulo. Bakola massage, balina sauna, bakola facials. Bane weekend etuuse, fuluma nga olabika bulungi. Tetwagala kugeya, mutuleetera obbageya nga tetwandibageyezza. Era bwolabika obi tujja kugeya, tujja kusongamu omumwa. Omwana omuwala olina olabikako bulungi, omwami olina olabikako bulungi. Bane mufaanane ku ssente zammwe. Mutuwa ssente naye nga tetwagala nabbalaga mu bantu. Agane driver w'omugagga. Bannaaye tubayita bifene, twagala kiggwereyo mumotoka pa ssente efulume ŋŋende. Abagagga face basingayo face. Ah, so gye bali abagagga Gye bali balabika abagagga obulungi. Balungi. Ya, so gendako ku Platinum Wellness Spa bakoleko ku facial, omukazi Abalungi gwafaananye bali mu ssente no. kwesooza kyeyogeza kyeyogeza. Genda bakunyigemuko ku binyo obeere nga olabika bulungi. Bakola physiotherapy. Bakubireko ku 07 08 84 24 21, Platinum Wellness Spa awo ku Lukuli Road. Kale twakaama batadde buleeke mu maaso awo. Okay, kale akama konako olwaleero, tugenda mu weekend. Abantu bategese emikolo gyabwe egy'enjawulo. Abantu baliyo beetala, ffe twetalira eri wini, bo beetalira kintu kirala. Kakati waliwo ekintu, wali speech ya Uhuru nga ate enteekateeka nga Ruto Weyagaana okuyozayoleza Ruto. Eh, nga aganye oyozayoza Ruto. Kakati yafulumiza statement n'agamba ajja smilinga, "I will smile to Ruto, but Raila is my leader." Bw'anaba handinga over power, ajja kuteekako Okuzimba omutima akamwenyumwenyu. Tekumutte kuyo yagenda okuwummula taafe. Walayo akafaananyi nga bali kweyagala ne munne bambi agenda okweyagala ecupa ku cupa, cupa ku cupa. Now muno tugenda funamu kyakuyiga ki? Tulina abantu baffe abo nga aliwo akasajja akabagalidde muganda amwe temukagala katama. Waliwo omukolo gwa pulezidenti omu, abaana nti bamuyisaamu eggaali awo. Ekiki? Ee! Mumpi bwatanga bulamu bwansi. Waliwo ako akawala mwanyina kayagala temukagala mu famire yonna nga muwulira kabatama. Ozi ab'eŋŋanda baba n'opinion ku muntu gwenjagala. Bandibadde tebagirina naye beerangawo because it is nature. Nga nze bwenagamba ndi waddembe okwambala kateteyi kange, naye abandi aba baddembe Nze beera naye okukakometingako. Togiŋŋamba. Eh, anti At least ŋŋamba nga ntomedde. Ate nawe tolinawo. Basobola ogigamba bayira gwe kyolina okukola. Omuntu kyagamba gwe osobola okiwuliriza. Eh, kuba abantu balina opinion zaabwe, naye gwe oreactinza otya kweyo opinion? Nsobola ogiraba obulabi. Now kakati ng'oli eweetalira omukolo, ah, owulira akasajja ka muganda wo tokaagala. Naye nga toli ku Katunulako. mukolo. Okitegeera? Tuyambe nga bwogambye bali abakyala ab'obufumbo obuyugayuga nti bagala kuwini. Tojja ku mukolo gwa munno, tojja kuzimba gatana banne kamera zibalaba. Bane nze nja kuteeka bugundi buno oburecordinga wansi wa tables, mpuliranga eya. Waliwo n'abasigala mu parking, abaana baba neyinfo, mwasigadde mu mmotoka omwo, otambulatambula onoonya wakukubira simu, ogenda kulya kasajja ako naye Hafi alimbyemu. Namugamba musajja mumpi, mumpi akugoko obalabye keeko obugezigezi. Nze mbadde wala nempulidde nga akawunya akamwa. Nano ne bateekako obwakatirwa. Singa tekabadde na ssente. Hafi n'ayagala nnyo ssente, nze ako sika ssente. Sizaako obusajja bwa Museveni. Nemuzimba, nemuzimbira ku No, mukolo gwa Museveni gyali munnammwe. akimanyi nti abantu sente Bamusibyeko obusajja. Bazigabye mu bantu. Omuntu n'akola ssente, sa Museveni. Sa Museveni. Anta mwabbira. Tukolere ekisa, tukole bulungi nnyo munnange, tojja, tozimba mutima. Ate mulimu n'abantu baba bamanyi okikola. N'atajja nagamba omukolo gwa Hafi. Sijja kugenda. Bakanyagamba bannange, muganda wa Hafi aliwa. Olumu nno olina mwannyoko ogwo, omuko aliwa. But what I heard, omuko atali muganda wo ddala ddala wa kitaawo. Yaba muko, ataba muganda wo. Kati anti waliwo omuganda wo ddala wa kitaawo ne nnyoko. Kale katumumaleyo n'abe mukoddomi. Bamunoonya tebamulaba. Kumbe omuyaye yazimba omutima. Naye ye nga teyakola. Ayinza n'okubeera nga ali- Nedda, abamu kati ng'abasajja tuba ne history yaffe. N'omanya, Saimu naye akwala muganda wange, Saimu gwe mmanyi. Ekyamazima oba ommanyi. Naye ng'ate muganda wo kituuyenze, naye ng'ate kiganda kyonna kitegeera. Naye kati ggwanga gwe kikutawaanya, mwali musimbyeko ne tugamba nti tugenda mu kivvulu ekyo asinga ennamba. Saimu n'adda na 15, nga gw'olina ezo. Kati mami nga tamwagaliza muganda. Ne tugamba nti kale, kati buli afunye ennamba twagala alage ekiddako. Nze ku 15. N'okutulako 10. N'okutulako 10. Gwe wadde n'emu n'ekulema okutula, n'ogamba, Hafi yali nyambi. So ensonga ziyinza okubeera nnyingi. Abamu just za kuzaala wa. Usually ebyo nno biyinza okubeera biyita abantu, babibeeramu olumu, it comes with age and all lifestyle. Naye physical looks, obwavu. Naye mu nsi ya Mukama, omusajja aba oyagala okyawa omukazi gw'ofunye, ng'ogenda okwanjula, funa kalikoodo okatwale mu manju. Buli omu ogenda mukyawa. Buli omu. Oluva ku mukolo. Ani ne ssenga eyeetala ogenda okuwulira oluzzaayo oluwombo. Ha! Bannange, omusajja alya twalumuwadde ng'abasaaga naye ali. Ogenda ku mukolo gwa munno sigala wooli, wowe owulira embeera ekalubye. Ssenga owedda mpaana. Ssenga agambye omwana aleese omwana. Naye wuno, ky'ogamba kakiwala tatamalaako mu mazimbe. So, mbeera nga Uhuru kya promising. Oyiwako ko ka smile, Agenda okitegeera. kubeera waseke. Naye amazima agoogedde. Naye nga munda mu mutima kimuluma. Naye nga kimuluma. Oyo comedy. Asusseewo, yandikomye. Oyo comedy. Mukwano gwammwe